Enter a world where the sky's the limit. Hala, ya, bajise Hole Images. Iranga sibali boka, bagamba nti ne Zenji Studios, bibaka kutusaako. Kevi Movies bugujula visual live action live sports mu HD. Atani number 1 video atani nabiwa bulimba. The one Aaron VJ. Hole Images Limited Production. Company gagadde. Iranga bagamba nti ka cinema kaluzinda Charles. Yes, tula kalira nywera. Nenga njagala okujjukiza nti omukutu baguyita Hole Images ku YouTube. Bakaise Fierce Agreement ekitundu ekyokubiri. Subscribe, follow, share. Ekisegedde tegeezaako bakyaliibo kino kyakutedda. Aaron VJ ali ku Telegram, Aaron VJ Supercluster, tulinayo Aaron VJ bagita Aaron VJ ndowooza. Genda search ngojja kubanga ofuna group yaffe eyo. Mulimu babwaki bayita ba Supercluster. Concentration yaba wagizi ba Aaron VJ tuli eyo. Kakati nga nembye twasembayo okulaba. Omwana omuwala bali bamusomedde embi ne bamugamba nti benna bikole naye tukuumirako amaaso wali badde okwata ekkubo n'olya ewa. Era nga yayita Nathan n'amuzza emmanju n'amugamba nkubuulire kaawedde mudda sister wuli kimu akimanyi ono nedda amanyi ku pulaani zaffe mwana oyo omusiru agenda alingiriza ebitamukwatako nedda sigamba ekyo agamba ebikwata ku nsi tekisoboka. Yes, I think I've served at the restaurant before. Agamba nti yali amuweerezaako ku restaurant. Maybe she's just playing some pranks on you. Gulu bali mukuzannyira kaali ku buzannyo. Playing detective. Nga yefula kunoonyereza. But that seems to be her favorite spot for cocktail juice and you. Takati agamba nti ekifo ekyo ddala wasinga okuba nga ate agenda n'anywa obujuice n'akola ki n'afuna obwokulya. Kiba kitegeeza abaamumanyi. Why are you this pessimistic? Lwaki omufaamu? Going to be a wife to a CEO. Gwe lwaki obeera mu embeera bw'etyo nga ate nawe okimanyi ogenda kubeera mukyala wa CEO? Biki byogerako naawe? Leka naawe ate kati baby otandika naye kwekyanga. Plan is going to work. Pulaani yaffe erina okukola. To put on your fight face and be optimistic. Njagala otekeko face egenda okufayita. Just think. Tokkiriza defeat. Even get goosebumps. Naye mpulira n'olutikko nga lungi ye kukirowoozaako bulowooza okimanyi ekyo. Close your face, okay? What we are going to do? Baby. Make this workout. Tonyiiga tubukole tubalumye. Ab'ekisooka kati kagamba abo bayaaye. Kati ffe tugenda kulumya bayaaye tubalumye. Nsegeera baagala kulumya bayaaye. Abayaaye bakoowu. Kakati tulaba essimu evuga. Muwala wa former Chief Justice Trisha. Hey, it's your sister-in-law. Kakati nga mulamu amukubira. Yes, I said your sister-in-law. Sister-in-law. There is something. Waliwo ekiriwo. Do you know that Nathan has a girlfriend? Omanyi nti Nathan alina akakyuduleni. Ogambye eki? Ekiki? And I've called so that you do something about it. Era nkukubidde just kyobeeko kyobala. He is a former Chief Justice. Please talk to him. Gwe kitaawo yali mulamuzi mugambe mwogere. Anything for you. He's your father. Asobola okukolera buli kimu. Kubanga oli kitaawo. Mukama. Kiki? What? Kiki? Buzibu ki mukyala? Muwala w'omulamuzi. Biisa. Yagamba byayiise. Kiki ekiyiise? Atuviire ku ntono. Ng'ensonga tetunazikwatira mu ngalo. Yakubidde. She wants my help. My father, the former Chief Justice. Agamba nti amukubidde mulamu we era yeetaaga obuyambi era ng'agamba nti yali akimanyi nti ono muwala we yali omulamuzi eyali ssaabalamuzi. Nabagamba. Mwamuyambe. Nabagamba. Kakati amuyambe ku kyaki? In the first place. Kakati ono agamba. Ino mugamba omuntu omutuufu. Nti yali abannyonnyola naye nga ono takifaako. Diringa na idhani okumulimba. Oboolyawo singa ayogera amazima okuva ku ntandikwa. Omuntu n'agwa mu mukwano n'omuntu ng'amanyi nti munnange ali mu kweyiya obulamu bwe bwakugatta bugasi. Tuyiye omuntu mufuneyo omusajja. Kakati munaye nga bamubalira. Stop doing there naawe. Afuneyo kyayiiya bafuneyo omulamuzi ow'ekimpatiira. Nti kiyiise. Ono yagamba kiyiise.
babale ekirala baavu banakunaku oli efulamuze ne dadi mu kikomera tanzikiriza vaayo esiza wano nga mbi nina driver omukazi Educated, eh? Really? Yeah. kati bano bali mu kugeya mutabanyi waabwe Ready. akuza ate kyasoma Dad, kyana kitegeera muzeeyi when is the perfect date for my wedding? olunaku lw'embagalo lwadde Saturday. sato Yes. Eh. Saturday. Just make it tomorrow. After all, it's just about exchanging vows and swearing us. lwaki semulukola enkya just And later make a grand wedding ceremony. wali kwogera bwogezi biki kuba birayiro nga mumaze kakati ate emikolo okuliisa ebyalo bisatu You really are in love. oli mukwano nno nkulabye Of course, Dad. What do you expect? era ndi mukwano gwe badde osuubira ki Let me hope so. katusuubire mukadde ategeeza ki mukadde ndi katusuubire the alive of this one mulamu wooli Can I talk to you, please? ng'ajja twogeremuko Yes, please. twogere What Nathan said the other time, nathani is it true? kyeyagamba ku mulundi guli kyali kituufu kiriwa That you're his fiancé? nti gwe Yes, gwe mukyala gwagenda owasa Oh. Ee, Did Nathan tell you that he has a girlfriend? nathani yagamba nti alina akakyuduleni nkate obutunda bumutuge And Ha, actually, he just introduced her to me era nga yamwanjudde back. gyendi naku ntono nnyo emabega Oh, wait. lindako He didn't tell you that. teyagamba She Eh, comes from a very wealthy family. ava mu famire nno ngagga Are you going to break them up? simanyi nti kyogenda kukola kuba oyagala baawula They would do to someone like you. naye olowooza banaakola ki ku muntu omwavu nga ggwe singa bakizuula but what's with you? naye gwe olina buzibu ki What's with me? ate nina buzibu ki Why do you want to break my relationship with your brother? lwaki oyagala okuzannyira mu nkolagana wakati wange ne mukulu wo A few days back, right? Yes. And I just talked to her today. bamwanjulidde akakyuduleni How do you know bwera yakwogera nako between whose relationship? gw'okakasa otya You are going to. ojja kulaba Can't believe this. Excuse me. ino siyinza na kukikkiriza kakati nno omukulu baagala kumwonoonera eŋŋambo zitandise okuyisiŋŋana we nno alina n'akakyuduleni obadde olowooza gw'oliyo wekka So you have a girlfriend? sebo olina akakyuduleni akaliwa Talking about. biki by'oyogera Told you this. ebyani abigambye So it is true. kaakati boy child omutuufu olina okwegaana paka kuwulira bubi era kye yatandikira kaani abyogedde Someone else. If she hadn't told me, I wouldn't. ekitegeeza butuufu kati singa era tebaŋŋambye saalitegedde So if you have a girlfriend, bweba olina you use her in this deal of faking a relationship. akakyuduleni She's my girlfriend. kaakati bino nkola ki eriwo Expect me to use my girlfriend in something that is. oli nkugambye oli girlfriend kaakati obadde oyagala gwe mba nkozesa mbina ebintu bye tubala obubazi I want out. bya ddiiru njagala bivaamu ate gwe baleeta mu ddiiru ayagala bivaamu olw'okubona alina akakyuduleni What contract are you talking about? bino tuli ku contract You lied to me. You bona contract ki nga wannimba know in time. So, bino nali nno bimanya nga bukyali null and void. I'm out. And kaakati contract tekyalina makulu mbivuddemu empeta n'agisuula bebe tonkwatako are you losing track? It is you that is losing track. oli mu kubula ona nti gwabula Concentrate on gwava ku mulamwa you. ava ku maini buno buntu butono nnyo bebi kale tomanyiira akati birimu egenda mu maaso Yes. Happy told me that you know her. api yaŋŋambye nti omumanyi No. You even told her that I have a girlfriend. n'omugamba nina akakyuduleni Whatever games you two are scheming. obuzannyo bwe mubala mwembi Nathan, nathan don't even love her. tomwagala
Are you too desperate to lose father's wealth to me? Gweya amusoluye omaliridde okubanga obugagga bwa muzeeyi mbugutwalako mzee ayinza onyiga n'asikiza muwalawo. Ship that you procured from China last month apparently. Emirimu gye baakuwa tulina emmali okuva e China baagibba baagiwamba biki byonna byonna bya insurance alina obigobako tonnabimaliriza oli mu kulingiriza bitakukwatako oli ku nsonga zange. That a heart attack. Eh? But well, if you manage to keep your mouth shut, maybe I can make some calls and help you. Mugamba nti muzeeyi singa ategeera kumanya nga gookola Kami. ajja kukutukirawo wennyini omutima temuli naye singa osirikirira ebintu byange n'otabiyingirira Get a suitor. tomanya nnyinza okuwagira. For understanding, I don't think he told you to get a silver fish for a suitor. Ono amugamba bwe baakugamba sebe ofune omukyalo ow'okuwasa We shall tebagamba end. ofune omuntu atulinawo omugwa gw'embuzi mufunire wano basire queen kutubba bubbi kuddiiru ki abirwaniddemu munnange. Eno waliyo ali mu ndabirwamu ali mu kukola make down. Abakyala mwenna mukola obuntu obwo n'obeera nga akamyu mu ndabirwamu weebyulabyula ovaawo oyingira oli muddugavu ovaayo olina kkala nga 3 abalala abaakubuzaabuza mu feesi aba mweru ewalala ewatali feesi nga waddugavu nwayi what kind of madness is this sickness? Akazi ne banyigeera bikwatirako wa maalo ge gakusumbuwa kale munampita ow'amaalo naye si byagala temubiddanga namuŋŋamba laba. Akati tudda ewa Oliva ajja asooba kutema kansi asooka kuwuliriza eri ku mulyango eryaliyo saidi zeeri kati wano ku buliri waliwo ekiteteeyi ekiriwo. Bino ebiteteeyi bya bbeeyi bitandikira ddala ku $2.2 n'okwambuka bya ssente nnyingi ssebo tobinyooma. Kati akutte makansi obazeezwa nti siwasangako kati manyanga simanyi oba nawasaako yaye gatandikiraawo alinda ki ng'ono akwata ekiteteeyi kya munne ng'atandika okukisalaasala. Ekiteteeyi otula nti obutimba buba bwansiri bwe bagattagatta ne bakikola. Ng'akisalaasala ng'amala akwata n'ebyokunywa ebiri wano ng'abiyiwamu ono agenda okujja Yesu Kristo. Labayo ate ggwe ky'okoze Yesu bannange ensonyiwa sigenderedde abadde bambi tagerendedde ekivubuka tekimanyi Luganda oba kisirusiru sigerendedde nongaayi. No, leave it. Mbwakayiiridde ebyokunywa nga tamanyi kono bireke. What bad luck this is. But Yesu Kristo naye kati bino bipali kika ki? it's just a sign that I don't have my concert to get Anti kati akabeera akabonero Paul. gy'oli. Yagamba tamukkiriza. What have I ever done to you? Naye ddala nakukola ki? Can't we coexist? Tetusobola kubeerawo ffenna. Your brother's wife in just a few hours time. Don't get married to my brother. Terifumbirwa kulaaza wange. Around, he won't get chance to get married to someone that fits him. Agamba wakiri abeerawo n'alinda omuntu amugjamu ate leeta. Julie ono. Julie? Yes, madam. Julie ayitewo.
Awaakiri ajja funa omukazi alina mwaka negguusa naye gwe nedda mmye tuganye. And if you have any other dress, could you please help your co-worker? Ebyo bitwalo oba oyagala kisuuleyo oba oyagala kisabule gwamanyi omukulu ajja kikye tuliko wano. What kind of film is this movie? My dress is spoiled. What am I going to ekiteeteeyi kyange kyonna kiweddewo nze ngenda kwambala ki? I knew this witch had to do. Era nategedde ono omusirusiru ajja kukola ebintu bwe biti. Yesterday. Olivia? I said it was just an accident. Nagambye naye nasigenderedde tagendedde. Ate tukisuleko eri abantu ku nsi kuno. Nsonyiwa oba nsonyiwa oba tonsonyiwa lekayo. Nsegeera. Nsonyiwa lwampaka. I'm just going to make a call and they'll bring us a new dress. Really? Kakati ono agamba saagala ekyo tukyesibeko nnyo. Nze ngenda kuba bukubi simu tujja kufuna ekiteeteeyi ekirala. Ako kaleke. Another one. All right? Come on. Let me... Sente diriwo. Just simu. Na ekiteeteeyi ate kati ekirabo kyange kyembadde nfunye. Eri omunnaye abantu nga balina emitima gy'ekinakunaku mwattu. Bamugamba oli atuuka nga yagula n'emmotoka naye ng'akyalina ekimotoka mu lujja ekyafiirawo myaka nga 5. Nathan, Protect your wife. kuuma mukyala wo Good respect. era n'ekitiibwa Like I have done nga nange to stay longer with my wife. bwe nkikoze ne tuwangaala mu bufumbo ne mukyala wange wano. Ono nti Come once again. Thank you, Dad. kakati mbaaniriza And mulundi omulala nate. happier. You're mostly welcome Era nga happier in Mwesige family. wamma gwe gwe nsinze n'okwaniriza Mwesige, famire ya Mwesige. It's time for A toast! Ekiseera tunywemu ng'abaakolamu. again. Congratulations. Tubayozaayoza. Wano mu Uganda kisobokera ddala nga babuuza oyo gundi embaga yagikolera wamu yakola embaga yawasa n'omukazi My son, Yeah. I'm really happy. nga teri abimanyi nako. Yeah. Kano naga mutamanyi. Made me leave. Kale ate oba ndi musanyufu. Wedding my son. I told you this day. Katonda yeebala mbangaazizza okulaba ku mbaga y'omutamanyi. Welcome. Mukadde. Nsegedde. Be happy like your name. Mubeere basanyufu gwe ng'erinnya lyo. Nkitegedde. Mukolo gwa mbaga. Obadde okimanyi wali ajja kumubuuza Profesa by'otubuulira obijjawa naye ng'ekituufu obadde okimanyi. Otawaseera omukazi azaala. Ese wa gavumenti yabikyusa mbwadde tomuwasizza. Obugagga bwonna naye mukoze mugabana. Come here. Kati tulaba omukulu ajja n'akakyuduleni ke. Emikolo gyaggwa. Can you please tell me about your background? Owaaye sooka otubuulire ebikukwatako. What is going on, Mother? Kya kigenda maaso maama. Is this why you're all seated here? Y'ensonga ki mutudde wano. She will not say anything. Talina kyajja kukubuulira bali mu kuwolokosa bali mu kukola lugambo. It seems you have no family. Yaka tolina famire gwe. If so, Sookoleke bali bakola emikolo nga tebalabye na famire ya mukyala. when you were no. Ate buno bususiru. Kika ki buno. What is going on? What? Kya kigenda maaso Did you lie to my brother? ekyaki gwe walimba brother wange. Well, let me make this clear for Bale kino katukitwale bwe tuti. This here is my wife. Ono gwe mulaba wano mukyala Who's wange. around Era sisuubira nti wakuzannyirako. to play with. Your man concerns this family, my dear. Just so you know that. Ono agamba obufumbo bwe famire yaabwe. Nagambye maama nkitegedde. Nagambye abo bafere. Bafere. Ekituufu bafere. Omwala bamubuuza owaaye. Muli beewa. Ese onookola emikolo nga tekuli. What is it, Dad? Kiki ate taata? I received a call. Bankubidde. Is there anything you're hiding from me? Waliwo ebintu bye munkweka. You better know that
I'm still the CEO, manya chairman of this company. nkyali CEO ate chairman wa kampuni eno. I'm handling it. Buli kimu nkikwasaganya. You don't need to stress yourself about this. Tolina kwekooya ku bintu bino. And good thing you're here. Ate n'ekirala. I am now married. Kirungi ozze. Don't you think it is time for you to transfer my inheritance? Kakati okimanyi nti muzeeyo engeri gye nnawasizza. Telling me about the need. Tandikirawo kumpa emaali. Singa okunnyonnyola ebya CEO byo. You will first get your wife pregnant. Sooka ofunyise omukazi olubuto. But let's Muzaale. consider that. Then tulabe ekiddako. So it's now gotten to this, eh? Kale ate obyongeddeyo. The use of having riches and you don't have anyone to share with. Kikola amakulu okubanga wagaggawala naye nga tolina bugabana nawo bugagga bwo. My lineage continue. Nze omukuludo gwange okusigala nga gweyongerayo. Nina okugulabako. This is a wastage of time. Nze ndabika mmala budde naawe. Must be somewhere. Nina okuba n'egyendi kati ssaawa zino. Muzeeyi abirinnyeemu ate ayongeddeyo. Musooke muzaale yeefudde nnabbi muzeeyi. Muzaale mwale mujjuze ensi n'okujjula kwayo amiina. Akati. Good evening, sir. Good evening. How are you? Muzeeyi akawungeeza akalungi. We have managed to recover the money, but we have not been in a position to recover all the construction material. Ono agamba baali basobodde okuba nga bafuna ssente ezimu. Impressive work, really. Naye ate nga tebasobodde kufuna ssente ezizaawo ebimu ku ebyo ebikozesebwa mu kuzimba. You can go ahead and order for that. Kono nti ogwo mulimu mulungi gw'okoze sofa. You can either use the same supplier and same shipment line, or you can... Agamba banoonye engeri gye bafunamu ebintu. Bakozesa omuntu abasapulayi nga y'omu bafuna omulala. For whatever we have been through. Waliwo emaali eyali yabula. Maali ezimu bazijja bweru oba maali kitombuuza. Naye ng'ejjukira tekinologiya kati yakyuka. Okola kampuni ey'ebyokuzimba. Olina emitendera gy'oyitamu. Olina okuba ne bayinginiya, ebiwandiiko babirina. Deni kikulu nnyo okubeera ne ssente kuba ojja kwetaaga mashinale. Nnaku zino bapoota basasulwa kinene nnyo ate nga bakola katini. Biseera biri nga poota ayambuka ne kalayi ku kalina naye kati nnaku zino waliwo zipuli. Inheritance. Tebamenyeka nnyo. You said what? Mzee agambye tuzaale. Bampa obugagga. Agambye atya. What of the blanket on the floor? Ate gwe blanketi ku ttaka ekolako ki? Kati jjukira baayawula obuliri. Ono asula wansi oli asula eri. Bamugoba ku buliri. Kati bye baliko bya sineema. Ono talina bitwala siriyaasi. Ana mazeemu amaanyi. By the way, I heard that the money was recovered. Nawulidde nti ssente baasobodde ozifuna. And good night. Mawulire malungi mbadde nza okubuuza. To mind your own business next. Nsule bulungi anti omulundi omulala bakubikwatako gasiya bulolo. That was close. Kata nsange nga mpolompoka wano. Saying your dad did what? Ogambye daddi wo ki? Happy, it's something about you having to first get pregnant. Byabadde bikwatagana ku gw'osooka ozaale. I think I should leave before things go out of... Ndabika kanve wano ngende ng'ebite binayonooneka. Happy, these are things that we can first talk about. Happy, bino ebintu tusobola okusooka ne tubyogerako n'olwo ne luggwa. Not lose everything that we've fought for. Tetugenda fiirwa buli kintu kye tumenyekedde. Please go down. Bambi genda weebaka eri. Genda weebaka eri. Buliri bamukkirizaako ddakiika mbale bubazi. Naye ssebo nze era adde osula eri ku kitanda. Sha! Wa! Enkya enkeera bukya. Nkadajja. Julie. Ngamba ono Julie. Come over. Sooka ojje tulabe. Mmere yasigaddewo eri wano. Obuuka bwetawula ebintu binyookako obuwu. Julie. Why do you keep this kitchen untied like this? Lwaki effumbiro lireka nga kyafu bwe riti? Mansonyiwe madamu. What if Mr. Mwesige passes by this? Mr. Mwesige bw'ayita waneeno n'asanga wafaanana bwe wati. With this kind of hygiene. Look. Buno obujama. I'm sorry, ma'am.
I was first finishing up the clothes. Bansonyiwe mbadde maliriza ngoye. Back to the kitchen. Then njoke nje mu ffumbiro. This is wrong. Nedda kino kikyamu. Now look at the bread. Kaakati nabo omugaati. Someone, when insects have been feasting on it. Ogwotya omuntu ogambe nti oba kati omuntu agenda gulya aguliko n'ebiwuka. Nukatemba ntisaagala kuddamu mulaba. First finish up the clothes. Kammalirize ndi mu kwoza ngoye nzije tulabe. And remaining wet. Kaakati mukadde aba ali wano. Essimu ng'evuga. Hello. Hello. What do you mean by that? Kiki otegeeza ate? Ani ali ku ssimu ate? Are you sure you're not concocting words? Okasakasa tuli mu kujweteka bigambo. Ani alujweteka? Serious? Oh my God. Mannange. Can you imagine this kind of insolence? Naye kaakati n'olyoka olaba. Ama wano. Honey! Honey, why are you in a rush? Honey, ate oyaka ki? Please. Ayuyaka? Cool down. Kakkana, cool. Okay, cool down, please. Okimanyi ekiriwa, kakkana ombuulire. She can rise now. Puleesa zinakkuba. You know what's happening. Tomanyi kigenda maaso. Just called me now. Bankubidde. Which daughter? Muwala wamukubidde. Muwala wange ali. Oyina bameka? No. Leave alone that con woman. I mean your biological daughter has just called me and told me. Agamba ngamba omwana owuwo. Proclaim Glover birds are playing us game. Ankubidde n'angamba. Together. Abayaaye bali mu bafumba. A bed. Beefuula mbu baagalana naye tebasula na bonna ku buliri. The queen sleeps at the bed and the servant sleeps at the mbu queen asula ku buliri, servant n'asula ku cement. I'm going to do something. Tofaayo. Then in order. Ngenda kubaako kyenkola bagenda kuntegeera. Fill me in. Onteekamu. You first wait. Namugamba kumuliiramu. Kono nti asooka olindeko. For what you have been telling me? Huh? I'm trying to say that I'm senile. Oh, I have amnesia. Amuteeremu. All you've told me on phone. Abaamuliiremu. This boy is joking with us. Agamba naye ng'okakasakasa by'obadde oŋŋamba kono ndaba nga sitegeera bulungi oba neewunzise. Oyo mwana ajja kututegeera gwe muleke mundekere agira atuzannyirako. Bw'andaba amatwa amawanvu nampita emmese. Bw'andabako amagulu nampita emmeeza. Zinadde okunywa tudde ewa Oli. Bebigaalo Oli. Olivia. Nno ng'ajja Olivia. Already, huh? Erinnya libeera Olivia. I don't think you're going to keep smiling after. Which one is Toulouse? Has run out of your bank. Ono nti omwenyereketa naye gye bujja mu ddakiika ezijja kwesuubira nti onaamwenyereketa. Revelations or parables? Kiki oyogerera mu ngero oli nabbi oba oli atali nabbi wa bulimba? That woman you introduced to us as your girlfriend. Oyo omukazi ssebo gwe wafuula akacuddule niko kaweddemu dda. That ebyo is my girlfriend. Ako kacuddule kange. Owulidde? You get it? Okinamu obuzibu. Tunaalaba. What are you up to? Happy ng'ajja. You're welcome. Thank you, my love. How are you? Yaniriza darling si. I'm okay. Gigenda gitya? The witch here has something to say. Ndi wano ndaba ono omulogologo atunayo ebirogologo yenna. Full name? Mwalina kyayogera. Nathan Mwesige. Mwe erinnya lya bbaawe yaani? Nathan Mwesige. Holy Construction Company. Akolera company ki Holy Construction Company? What's his date of birth? Yazaalibwa ddi? What? Stop it. Omwana alina n'ekyejo. Are we in some sort of court session? Kampala wano baasiriwala. Clearly. Abeera n'omuntu nebeera bonna naye nga tamanyi linnya lye lyakubiri ate nkirabye nnyo. Sinze just nakalantu bendabye. Nkisegedde. Please, happy. Sebo vijje. Okay. Gasiya bululu. Mwate kati erinnya oli abatalimanya ate ng'obuuza birthday. Bamuzaala mwaka ki? Alina emyaka emeka obibuuza ani? Why don't you sleep on the same bed? Lwaki temusula ku kitanda kyekimu? Even sleep on the same bed. Mukulu. Okay, from today ani yagaita tusula ku kitanda kyekimu? That we are going to sleep. Kakati tukole bwetti.
want to prepare us some. Okuva n'olwaleero tuli baakukuyitanga Or you tuck us into bed otulabe nti tusula ffenna tonight. otwalire otubikke tunamanyira ku kinti oli mwana mwekyo ekyenyi ekikulinga omuyembe gwa kkoona. Kaakati lunaggwa luno terunaggwa luno nedda. Omukulu ku buliri asobola obbeerako ng'akiirinze emisana awo neyeegayazagayaza naye ekiro talina bbaako. Nathani Yes, my darling. ayita darling okumanya What? embeera gye bali mu nzibuzibu omu alekera munne essimu ye. I mean, it's clearly evident I'm not welcome here. Kakati ono agamba ekituufu And the good thing is, nze wano saayanirizibwa. they've tried. It's not like Eky'omukisa omulungi nti tugezezzaako or something. sigamba nti oba ki What are you trying to say? olwo kyotegeeza. Could be something simple. Maybe it could run for a short time, like a month or two. But Kakati agamba nti yali ansuubira I'm not ready for marriage. nti ekintu kigenda kuba kigenda bbanga ttono naye agamba nti dengera gye tutuuse. Ekikulu kya benna benna nze nali syetegekedde bufumbo bwa ddala bwa siriyaasi. Think about that now. Please. We've come a long way for this. N'agamba lwaki otandika okulowooza ebintu bwe bityo Okay. nga tuvudde wala Give me a little more time. njagala ompe bwikadde. Details that we are finalizing and the deal is done. Agamba nti basizazzaayo kantu katini nnyo bamalirize buli kimu Let me tell you this. liiru ng'ewedde. Kati nno I kankubuulire was really sure this was one very big mistake. nze bino nabirabirawo nga yali nsobi Cannot work. era agamba nga tebijja kukola. Do you know that I like having you around? Naye gwe badde okimanyi nti njagala nnyo okulaba ng'oli wano. Another page of the book. You would make her. Biri nga tubivuddemu. Good. Singa kyabadde nga kale just kale olaba nga kiringa ntufu alibadde akacuduleni akabode. Like taking serious issues. Ne mukulu bwe tubanga twogera ebintu ebiri siriyaasi. I can be your wife. Gwani akulimba nti sobera mukyalawo. If you can trick. Leka naawe bebi kati ate kati ki ekikuyombya. What about a poor naive woman like me? Bw'oba osobola okuba nga ate oyisa abantu bulala nga bazadde bo n'otandika obafeerafeera bw'otyo kati ate nze nakunkunya edda waabwe. And then we get serious with the relationship. Omukulu alina ekiteeso. Am I really ugly that Nze gw'olangiranga buli lunaku ndi mubi nnyo ndi musiiwuufu nze sigwana kubeera na mukyala mu nsi muno. anything? Just name it. Sigwana muntu alinga ggwe. Come on. Oyina kyoyinza okuŋŋamba kyenyinza obutakuwa ggwe mbuulira oyagala ki ekiyinza okunnema. Nasanira bayo kikole bwetti kwata ebikunta byo va ku buliri va ku buliri naawe leka ate kaakati nsula wano ate otya nedda ssebo nsula wano lwaki nga nsula wansi ng'ate asoma gwe bagayisa asoma ssebo wansi wanyiga nze wanyige kwata akati balina ebintu byebasulako byebyo oba gye bayita emizingo eyo sippira ogwo muzingo basula ku mizingo bintu biri mu nsi binsanga nga mpiseewo. Omukulu agambye asula ku buliri kaakati tuba tuli awo tulengera waliwo ayingirawo yoyoyo. I was expecting you. Mutabanyi ngambadde nkulinda. Honey. You the one? Yeah. Byono yoyo. You're welcome, my son. Nga tusanyusa okulaba Mutabanyi. I like your perfume. Kawo ke weekubyeko eko wasoma. Lwa butayita jangu jangu. Thank you. Mbono naye. Nice to see you. Wa Luganda. Yeah. Hello, Uncle. Uncle mjebale. Madam. Nathan. Olive. And lastly. Na gwensembyayo. Hey. Mukulu webulirire. So you might want to respect yourself. Olowooza teweefuge gwe. I'm Nathan. Nze Nathan. Son of this house. Nze mutabanyi wa maka gano. Again? Gwani mpozi. Good question. Kibuuzo kirungi. Your cousin. Agamba mbu cousin. Bahamas. Era mbu ava mu Bahamas. Been with you for a while.
era Long time. nja kubeerako wano aludde atamulaba baalabagana dda. I remember nzijukira just saw you when we were around 5 to 6 years of age. twasembayo okulabagana twali bato myaka 5-6. I don't remember you. ekyomukisa omulungi sikujjukira. That I don't remember you because that will make it easy for me to Kakati ati your face. kijja kuba ate kinyanguira okuba nga seemenya na feesi My yo wife again. toddangamu okusembera mukyala wange owulidde. Please take it easy on her. Get bannange mukakkana ono mugenyi the way I raised you. si bwente bwe nnakkuza Baby. nga lwaki atumanyiira. And us too. Baby, bebi please take my tea to the bedroom. kyayi bamuntwalire mu kisenge tugende mu kisenge. mukulu ayombye najja amantalira kacuduleni akamantalira katya. Hey, I thought I told you she's my wife. naggambye omukyala wange You se respect people's wives. abakyala baba tebabasaamu katiibwa. Besides, I brought everyone a gift. ono agambu yabadde aleese ebirabo As well, just buli omu bwamuleetedde ekirabo gifts yourself. nadde nkutumya ebirabo ssebo. bwadde ojja wasoose kumbuuza ndeeta ebirabo oba bagambye ebirabo byo ebirabo babikaka ku bantu nga tebabyagala. gamba mutabanyi gy'otule tulabe. kale waliwo evvubuka erizze mbu kazini Come and show our guest. mwera simanyi weewala weeyo. This is a game of minds. Who wins and loses? So blind. si byangu. I don't need to know. Can you imagine that stupid idiot from wherever? kakati omukulu bamugaa caayiwuula eno gwanagamba enjagala caayi. Your cousin from the. okimanyi eyembwa nejja simanyi nze kazini. Can you look at someone's wife? wakaziinira muli amanyina atya bakazi b'abantu. To teach him a lesson. kati nja kumuyigiriza essomo What is mine and cause scotch. amanye waagwa. Calm down. kakkana It's not like as if we're even really married. tekiringa nti oba tuli bafumba ebyaddala. Did you just say? ogambye eki Prefer that male mannequin. gwe A well-groomed human. oyagala kali akadoli binto I'm just okuva ku nze. those partners and nedda biri kale just Did I even ask for your opinion in the first? yagwani agambye nti mbuuza Pitfall. kikyolowooza ku nsonga eno. Maybe you don't seem to get this. gulabika tokitegeera. Legally, mu mateeka married. tuli bafumbo Public, we are husband. era abantu batulaba mwami na mukyala owulira. it's okay. naye kakkana Relax. Well, people might even hear. abantu bajja nakuwulira. Let's keep it at that. I'm David, Bahamas. n'omuwulira simanyi nva Bahamas nze David Daudi Sakasiro. Have you just seen that? waayo ako kalabye naalongo. Fingers for fools. baana balowooza tuli bafwala. I have grey hair, and he doesn't. nze gwolaba bwe mba nina envi nze yagambye grey hair mpulidde bulungi oba siwulidde kuba ku mutwe siraako nviiri. Didn't he say that he's your cousin? tagambye nti ono abuuza mbwani oyo tagaye ti kaziniwo. Come in here and mess up my brother like that. ate oyo kazini kika ki nojja noonyiiza bulaza wange bw'otyo yeeyita kyoyo. muzeeyi ali eno yeewaana nti abantu bwe batulabako enviiri za ggule balowooza tetutegeerera ddala. kati anko munaidi one of these days yaviira ddala wansi asula ku buliri ate bw'amala okusula ku buliri ekitanda kinene naye era asembera eri gye kikoma asemberera ddala gye kikoma kubanga waliyo eyeebaseeyo ayagala basule bonna. nze bannange gunkoonako gulabe yeggwa ogunkoonako. On bed. Oh, please get out. okola ki ku kitanda bannaye genda Good, so ate batya naawe. night and I had no option but to come. ng'ayabadde wansi obunyogovu ne bumukuba wayi kanzije nsule wano kubanga kati Besides, n'empewo eno ogiraba. you had a nightmare. ate naawe kennyini wafunyemu ebirooto by'entiisa. Nightmare? ebirooto by'entiisa eri abantu abalogoota n'ekiro. oli nga yeebaka atandika okulogoota na wululu n'akuba endulu wululu ekisegeera. Don't tell me you've forgotten that we're in this together. sooka oleke. You're not supposed to be doing this to me. tongamba nti weerabidde nti ekintu ne twatukimu ffenna tolina kweyisa bwoti. We're not even legally married. tetuli bafumbo.
How can we sleep on the same bed together? byamateeka katusula tutya ffenna We are being honest here. tubeere bantu bakulu Us sleeping like this, ffe okusula bwe it tuti is going to land us in more problems. nga nsula eno gw'osula eri ate bigatwongera buzibu ze bwe ndaba ng'okiraba otya Don't forget. bantu bano tulina obbalagira ddala nti ki Us sleeping on the same bed. tuli bafumbo Trouble. okusula mu buliri kyekigenda oleeta obuzibu ate kitya kati abafumbo omu asula wansi omulala ku kitanda You with you sleeping on the same bed with me. It's unrealistic. ekintu ky'okusula mu kitanda kye kimu si kyaddala kati mbulira ekyaddala kubanga Do you know that I deposit a lot of money into your bank account? gweokimanyi nti nteekamu ensimbi nnyingi Can accomplish this? mu akawunti ze za banka okulaba ntituyisaawo ekintu kino Talking about trust. kaakati bye twogerako wano bye sitegeera bulungi tulina okuba nga tukola ki To the showers. tukwatagane give me your number tukwatagane tuconnectinge So how did you know that I was here? kati gweotegedde otya nti ndi eno Around the house. ninze neetoledde enju yonna neŋŋamba nti kati eri byonna nawe batoliiyo oli eno It's my favorite spot. wano ewasinga okunyumira kati evvubuka lino eryajja likazini It's just beautiful. lyasanga kibebigaalo nga litandika kijweteka emboozi To give you your gift, as I promised. anga bwe nabadde gambye ku bulabo kankuwa akalaboko But I like chocolates. akalaboko kaakano kakutonedde kasiime aleese buswiti Like sweet things. bukyuddule ne bwagala nnyo ebintu ebiwoomerera Stop flattering me. kati anka agenda okuyitaayita Not flattering. nenenzereka kumpaana omukyuddule ne obunyirira busaana ebintu nga biwooma kuba nabo babuwoomu bisegeera akati ebiwoomu we bisinkana ebibiri olaba naakanyamberege kino kiwooma ate kiri kiwooma ekiwooma ne kiri ekiwooma n'ogamba ki kino ko Nathan ekiki ng'ajja n'obukebe I brought you some chocolates. kuleetedde buswiti bubuno What is- obuki biki bino What is this? biki bino I've seen it. kakasiro You're all in the compound caressing. wenna oli mu compound mweweeweeta I just gives the bannange babadde bampa birabo obuswiti gifts that he just brought. shinki waaka buswitiza I made it clear to him nali namugamba that he gifts. saagala birabo bye sibimutumangako gwe You don't know me. olabika tontegeera ano yakasuulawo mpola mugezi ebintu byonaalya tobisuulasuula nnyo naye era bukyali mu buveera oba omuntu olaba akatali mu kaveero ekyana kagwa mu ttooyo manyi toyiza primary school buno ani yalya ku football abasinga muli baana bato temwamulyako football kamuva mu nsawo ne kagwa mu uraino n'akajjawo mu kasita kali mu kapapula kaako baana bakoowu balaba edduka I'll make toasted bread and tea for you, sir. akati anko tumulaba ajja bane mundyako ebyokulya temumpita oh baby how are you mujebala eyo Hey, mukulu I'm going out with my wife. ŋŋendako ne mukyala wange out Baby, please change some clothes and we go out. kyusa ku ngoye tugendeko out wamma kyokka mannange Julie will make it for you. Julia anaakuwa ebyokulya abadde atuma olimbu bamugirire Yeah. mzee asazeeko obeere walowooza muntu yennyini baali wano ne mukyala we naalonga nti nina ebintu obiraba onajja mwalina byayagala obbagamba I want to go and elevate on my studies. ati agamba ayagala kwongerako ku misomo gye Working upon my scholarship. badde akola ku University of British Columbia and sikaala era ng'akolagana ba British Columbia University of British Columbia. But when are you reporting? Kakati oba ogenda kukigira ddi mwezi ogujja. Why didn't you tell me, my dear? Lwaki tewaŋŋamba muwala? For the past few months your attention has all been on emyezi egiyise gyonna mwe nambadde ku Nathani. But I knew it's something I can do myself. Naye nga naye so bamenyana bintu bye nsobola okwekolera. MBA. Genda kukola course MBA. Kyekiki ekyo?
NBA? Well, it is Masters in Business Administration. Masters in Business Administration. Do not continue with procurement. Katogenda genda maaso na procurement. Dad, you know we are living in a diverse world. Dad, omanyi tuli mu nsi. I need to be all around in. Ng'olina okugaziya ebintu by'omanyi. Kaakati. Son will need my hand handsomely. Agamba nti kino gye kigenda okuba kimwongerayo. Okufuya ddala na byayagala. Kakati eky'omukisa omulungi asoma nti business weeziri simuyinaako buzibu. Obuzibu genda kukola business administration nga tolina business gy'ogenda kukola ka administration. Kisegedde. Kakati omukulu akwata akachuduleni ke bakwate ekkubo eyongereyo. Muzeeyi ali eri bwamwenyereketa ataddeko ebiwaanyi. Muzeeyi alina amalala kyalo kiramba. Is a typical copy of his father. Mwana akoppa kitaawe oyo. Kisegedde yiye baana abo nalongo balabye. Omukulu ennaku zino omukazi amutaddeko security tamuta ne waba afulumamu ayagala agende naye. Baayi mweraba. Waliwo ebivubuka ssebo limwesibyeko. Ate ng'omukazi naye alabika agamba kiri mulwaza kubanga aliwa nnyo obudde. Ale nno oluvannyuma ennyo omukulu tumulaba. Hey, mademoiselle, we have some unfinished story. Kachuduleni tulina emboozi etaawedde. Story? Emboozi? What, to be exact? Mboozi yaki yennyini? The lecture today. There is a story that you left hanging. Agamba nti nga tebannakubanga bagira ki waliwo emboozi eyakomye mu kkubo. Oh, that. Ebyo. Okay. Had I finished telling you about my mother's death? Nadde sinnamala. You had finished, but you can start from. Kunyumiza byakufa kwa mama wange oba nadde emimaze. Kono nti wadde obimaze naye. Talking about it. So jizzaayo ne nsagala ne byogerako. Abantu b'oku kyalo Then to give me up for adoption. baali tebalina nnyo kyakusalawo kisinga okujjako okuntwala bambeerere bebi obwo buntu butono nnyo jangu tulabe nze bunkaabya jangu aneno tulabe engeri gye bukaabyamu bunkaabya gamba mulirwanawo nga bumukaabya kaakati mukulu tumulaba ali eno oba yayingidde Fankoko Forest ali mu kulya nkoko. Kaakati ng'omuyala aleta bujuyisi abeera always on point. Muli mutya gye tuli? Happy. I'm requesting only a minute if you don't mind. Nsaba kaddakiika oba tofuddeeyo.
Fumita emboozi. Is it true that you two are married? Kituufu mwabiri muli bafumbo. What sort of question is that? Ekyo kibuuzo kikaaki. Just a pervert or what? No. Oli kiseegwa oba? Just asking. Nedda. Kabuuzo. Oh. N'amulaga empeta. Then Nathan is a lucky guy. Nathan yeesiimye. You really look beautiful. Oli mulungi. By the way, has he ever told you that before? Baali bakigambyeko. Times. Basiba abiŋŋamba. Okay. Well, do you know this game? Kati kagemu kano kamanyi. Nkulu ng'akyusa emboozi. Oh, this solitaire. Kano. Matatu. Just know I downloaded it, but it's very, very tricky. Kakati agamba. Oh, the trick is not. Sawuli mtu akyaza omuzungu waka ebuguju. Nga tugera tugula matatu zaffe tuzizannye kati firimu yali awo mu kuzizannya mu luzungu. Okubambwa, kusaba, okuba ekisaba, okukyanga wajjirawo obuzibu awo okukyanga. Aren't you ashamed of yourself? Kamuli dai. Here flirting with another man and yet you're... Sebo, oli n'omusajja omulala ng'oli mufumbo. With him. Toyina nsonyi. Ona ate aliko buzibu ki? Abasanze bali ku ssimu. Nsaba Kamuli, nsaba dai. Nkusaze. Nkuddiza ebintu ntubwe bityo. Bege bazanyanga bege naye eri abantu bazanyanga matatu w'ekinakunaku. Akati nno Oliver, now that you've married that, yayitamu emisinde naga kati omukazi wamuwasa sikyo kati mugambe yeefuge. Olivia, I thought I told you to stop calling my wife names. Mbadde manyi nagamba lekera otuma mukyala wange amanya. Amuyita ekingiringiri, ekyokoola, ekiteega. My dear, akati that you dressed a wolf in sheep's clothing. Mukulu olinganga yayambaza omusege. Shut gwe. Shiriso mwagwo. I have just told you to mind what you say. Mbadde manyi nagambye nti wegendereze by'oyogera, mbadde saakakigamba wano. The one in the future? Gwoyita mukyala wo ebiseera eby'omu maaso oba ebyakakati. Mukulu ali eri ne David gubasazza mukawu. Naye ajja amugoberera yali akimanyi nti mu buli mbeera azze kkuma kaliro. Yamusalirawo. What have you been doing with David? Olwa Fro teyamulinza lwattu. Have you been doing? Obadde okola ki ne David? Naye tewali. Then what is it? Adde bazannya game. Kakati olwo. Oh, are you deaf? Towulira. David and I were just kakati. Muka solitaire. Solitaire. If you're such a game master, bw'oba otegeera nnyo game ezo, and you play the game, lwaki tonsabye essimu yange n'ozannyira okwo yourself instead of embarrassing me? N'olyoka onswaza. I thought so highly of you. Jjo nkulowoleza mu bingi. I am so disappointed. Mpeddemu n'amaanyi. Where are you going? What are you... Shut up! Kati olagawa sirikala okusirika osisula obukuli. Anganga bano nti owaayo ate obadde ki? Amaanyi gampedde. Akuba ebivulu bya bannaabwe ne babiteekako amaanyi gampedde. Gwe muyaaye obadde okola ki ne mukyala wange? Obadde okola ki si mukyala wo? Ate atya ani agambye nja kuyoola nga lwaki si mukyala? Bannaye mujje mu bataase balwana. Dondi una asokonkola dondi. Daba engumi tomanyira kakati yabulutala bane temulwana mubenga abakulu temulwana akamundeke mukube temumutaasa gwe naye bannange gamba omusiru oyo nze simanyirwa. Onalabika tammanyi kamukubire ate nze nkususa jeja jetiri bene temulwana kamuddemu gwe jangu nkususa futu waka
Manange. Kasirivu temulwana munno naamuyiwa amannyo. Guys, stop. Banaye mubiveeko. Sorry. I do not want to see you. Gwe saagala oddamu kulaba mu nju eno. Enter it. Owulidde? Enter it and I will show you. Tokiddanga namugiyingire nkulage. Vaayo mwongere. Tomwongera. Please. Gwe bambi sigala eyo. Anka akoze ensasagge. This is what I've been telling you. Anti eyo bulijjo kyegamba. If these people don't want to give me their inheritance. Bala abantu baba tebaagala kumpa maali yange. Calm down. Don't take. Kati babivueko tebamanyiira. Kakana. Make my own business. Nze nsobola okwekolera emirimu egyange. Please. Bakole ebintu byabwe tebansumbuwa. And you see what you've caused? Kati olaba byolese. See what you've caused? Olaba byolese. Words. Ebigambo byo. Clapping happy. But I didn't tell you. Kyokka ngenze nenkuba ne happy. Ate gambye omukuba oli musiru. Telling me that she was flirting with David. I got so humiliated. Gwe lwaki ongambye nti babadde bali mu kwemoolamoola ne David? Mpulidde nga nswadde. That's not love. Mwagamba mbu ogwo mukwano gwe gubasumbuwa. Gwe ssebo si mukwano. Vaayo n'okuvaayo ngende mwetondere. Bannange. Omwana oli yaleeta entalo wano, yaleesa obuzibu. Kale nno agambye nti ajja kumwetondera. Banyuma ennyo tubalengera bayingira mu supermarket eya Middle East supermarket. Nagambye tuli ku sinema z'abaana bannayuganda. Kati bw'olabanga ebifo bwe biti kiba kitegeeza nti naawe oyitayo n'ogenda n'osuubula n'ogamba mano baazanyirawo kafirimu kaakasinga okunnyumira mukisegedde. Gendayo n'osuubula obwokulya. Kakati balina bebigalo gwe baasanga oli ashoppinga atunudde eri gwantomera. Mugabattukana kiki? Tulaba gy'olaga. Guys, what's going on here? Kyekigenda maaso wano. Tewali. Are you trying to pick on my sister? Kola ntalo ne sister wange. Sister wo. Olive, what is going on here? Olive, kyekigenda maaso. He's just trying to create a scene in here. Unaleta nsasagge wa. What scene? Nsasagge ki? Bane mukakkane. This. Akoze ki? Touched me and she's here raising her voice. Azza ntomeza obunanka. In here. Ate kati aleka nolekana kigwate nze nkupiga. Bane temulwana mujja kuyiwa wana ebintu by'abandi. Nze okulwana amakuloni ne gasaasaana obuberenge ne biyiikaawo. Okay. You better teach her manners. Muyigirize empisa. What are you going to do for me? Kati sole zigenda kunkola ki? Leka. You can have my business card. Kwata kadi yange eno tulabe. Any injuries? Singa obaako obukosefu bwonna ojja kunkoonako. Help me. Again, eyo binyambirawa. I'm really sorry about. Nziramu bambi tusonyiwe. Sonyiwe omwana asiiwukamu empisa oyo bw'atyo. Ng'amuwa kaadi. Oh, no. Sooka olindeko. Are you really Yegwe. Nathan Mwesige? Nathan Mwesige. Nathan Mwesige is my name and nze Nathan Mwesige. Si Mwesige. So we have the reputation in case of any injuries. Era agamba nti bo. Okay. Engeri gyali nti mukulu wa kampuni bintu by'obuswavu ebyo babibikka nnyo. Tebaagala bintu bigenda kubalabisa. Onaganda edda si bwe kiri naye. Do you recognize me? Nze tontegeera bw'ondaba. Must I? Ani. Nino kutegeera. I'm Trisha. Nze Trisha. Trisha. Did you happen to study at St. Law? Wasomera ku St. Law. St. Lawrence. To the now former Chief Justice. Hey, Trisha yali muwala wa yali Chief Justice. You must leka naabwe ate muleke kulimba. Kati ono Trisha amumanyi. Ekisooka oli amugamba nti Trisha gwe nasoma naye yali mweru. This has such an attitude. Kati alabika ono Trisha omutuufu kono nze Trisha amumanyi kamukubire nako. Like that. Trisha,
How have you been? Trisha obadde ogamba otya ennaku zino? Really? Banga nga ddene. What have you been up to? Bannayo kasakasa mubadde mukola ki? Bene nga tubaayo. And these days dealing in fashion and design. Ennaku zino bwali mu fashion and designing. I made this outfit myself. Sure. Kakati engoye yazeekolera. This looks good, really. It's been really long. Well, I'm glad that we have met again. Jama nti ebbanga libadde ddene. A good thing you have my card. Kyaddaaki kitusiŋŋanye kasita olina kaadi yange. Link up and do some business. Onkoonako ne tukola business tomanya. I can order nja kukoonako for myself. That will be. Nange tomanya nnyinza okugulayoko ku ngoye. Nice meeting you. Ayinza okumuwagira. Yeah. Kati beba obbi beba ogi abalina omugaso. No problem. Naye osanga obbiiwo Okay. ng'alina omugaso kale tetuganye. Ayinza okuba nga alina omugaso nga ze agenda kuyamba. Kusanga alina oyoza mmotoka njoleze emmotoka yange eyo n'afuna akatebe n'atuula wali baabanza ataawo luba lutalo. Has he sent you here so that you pull one of your pranks? Kakati ono yakwata ekkubo. He doesn't even know that I'm here. N'agenda eri happy. All along I thought you wanted. N'amugamba bambi mbadde nina kye njagala twogere. I was wrong. Kono nti kiki era muzze mumaleko emirembe. Can't imagine. Konte bansindise. Exist. Nali mukyama. I was just impersonating. Nalowooza ng'omuntu nti gyali naye nga taliiyo. Kumbe yali yeeyita kyatali. Kakati. I don't mean that what you two did was right. Sigamba nti mwe kye mwakola kyali kituufu. In your shoes. Naye. So do the same. Bwe mbeera mu ngatto zo nange naalikoze kyekimu. My brother. I know he doesn't know the implications of what he has done. Agamba ntusonyiwe. Bulaza we. Olive. Tamanyi buzibu bwe yakola. You spied me and your brother. So. Olive. Lwaki mumnemerako mumbeerako mumbega? All along. Because I thought my parents love him more than they do to me. Agamba nti ekyamubeeza mu mbeera bw'etyo. Love him. Bw'abeeranga mbeera nti yaki naye yalowooza nti nnugu. Kubanga abazadde baali baagala nnyo bulaaza we okusinga ye bamalyako ebiseera bingi kono nti ekikulu kyabina kati ngenda kusoma. Ekituufu naffe tugenda kwawukana kono nedda. Nze ngenda kukola misomo gyange. Naye nga bambi happy byonna byonna bambi nsonyiwa. Yamusonyiwa n'amuwa ne aga. You are tensed. What is it? Owaaye ng'osiriikiridde kiki? To make it clear to you that njagala I'm very disappointed. Nkubuulire amaanyi ganzigwamu. One is going to Canada and the another one doesn't want to be married. Bano abaana omu agenda mbu Canada. I have remained on. Ate omulala mbu tayagala kusoma, tayagala kuwasa, tayagala kuzaala. His family. Yawasa naye tazaala. Appointments. And I thought you have only one child. That's your son. Not only. Kakati n'agamba nti mu family. Have another son. Waki mwefula afa kati nali manyi nti mulina omwana omu. Tell the rest. Gwe mufaako. Because tomorrow I'm going to announce my success. Kale muzeeyi bamugamba olinayo abaana abalala. Mwebisigadde mu bindekere agamba nti enkya agenda kulangirira ni musikaawe. Will you do if I told your father denies you the inheritance? Onaakola kisinga kitaawe akumma obusika. We shall just go far away from them. Agamba yamanyi ffe nga tweyongera nga tugenda wala. Without my life is dead. Bano nga tubeesonyiwa nsobola okubeerawo nga siri mulamu bwa kitange. He's still your father. Anti era asigala kitaawo. He's still my father. Wadde. He has always directed my life. Era kitange naye abadde ebiseera byonna naye atambuza obulamu bwange. I will just be free. Nze singa mwesalako. God knows who. Nja kuba muwonye Katonda y'amanyi. Bulamu gye ndibutwala. Hello, uncle. Hello. Kale agenda olya ku kizindaalo. Uncle. Okay, come in. Budde bukedde. Kazini amuyita uncle. Yes, David. Yes. N'aba amuyita nephew. Uncle, this is the time. Nakati uncle kye kiseera. I have tried to find what's between the two. Kali agamba nti agezezzaako okunoonya ekiri wakati waabwe. Realize naye akizudde. People really love each other. Anti bano baleka baagalana. Even without themselves knowing. Nga tebakimanyi na bumanya. But Olive told me that they don't share a bed. Olive yaŋŋamba tebasula bonna. I'm not so sure about ekyo si kasakasa. But what I'm sure of. Naye kyenkasakasa baagalana. Therefore, n'olw'ensonga eyo nina okweyongerayo. Wait. Lindako.
I'm going to give you 1.5 million. ngenda kuwa kamu kitundu encha. Stay behind. Sigalawo. You will go after I have announced my successor. Ojagenda paka nga maze. Never know. Okulangirira. Ani musika wange tomanya. I will get going now. Ani da muzenze njaga kweyongerayo. Okay. Sleep well. Musule bulungi. Mubeere bulungi. Good evening. Kakati muzeeyi yayita abantu be. Mujebale. Especially my beautiful wife who has managed to keep us together. Asooka wana mukyala we era amwebaza. Abakuumye nga bali wamu bonna. God bless you for me. Mukyala wa ssoma lwa butayita Katonda akwemikisa. The main reason, you can see. Gamba amina. Ensonga enkulu. The main reason why we are here. Ensonga enkulu lwaki tuli wano. Very simple. Nyangu. It's about. Eriko baba kyali wano. Ng'oli asituka. Agenda akabanga ekibe simanyi bajjajja bamulinnye. Egy'ekimenyedde gizuukuse gittuse. Misambwa gy'ekimenyedde. Happy. Byokoola by'ekyamuliibwa. Happy, please open up. Help you. Bambi gulawo tulabe obadde ki. She's not feeling. Naye abadde ki tawulira bulungi abadde ki. Nze ate tannaba nakuttaanya nsonga ze. Happy. Naakonkona bannange happy. Abadde ki happy. Naye omwana abadde ki. Kati happy ng'avaayo. Oh my God. Mukazi afa mmwe. Mukazi afa. Nzo okudduka obuukira buli ambulance eri ku kkubo n'oyimiriza eyo ebutabika. Ebisigadde babisanga mu katabo. Just relax. She will be fine. Kati bamutwala ew'omusawo. Omusawo bano bajjanjabira ewaka. Kale sole baleeta omusawo kale gyali. Enju y'abagagga. Nagamba ajja kuba bulungi. Good news. Wabula yagamba nti alina amawulire amalungi eri Nathan. And that is? Mawulire ki? She's about 2 to 3 weeks. Kakati agamba nti ali lubuto lwa wiiki nga 3-2 awo. Kyekyo. You will give her this medicine I'm writing. Ojja kumuwa eddagala lino lyempandiika. You will go and get it. Ojja genda olinoonye. 15 to 20 minutes. She will be back. Dakiika 15 nga ziizo ku 2 ajja kubazza engulu ng'ava mmanga. Segedde. She was stomach. And now. You're awake. Ozukuse. My love. Ati amuyita na my love. Happy and so grateful. Ni msanyufu nnyo era neebaza. This gift that you've given me. Ekirabo ky'ompadde. I'm sorry for causing you this inconvenience. Nsonyiwa okubaleetera embeera bw'eti. Would you call our child an inconvenience? Omwana omuyita otya? This is a blessing. Ebitusumbuwa. I get so much excited. Guno mukisa waye ng'okyamuka nnyo. It was even on program. Bino tebyaliko ku program. Yeah, it wasn't on program. Era tebyaliko kituufu. As we do our plans, naye nga tukola. God is also making his plan. Bye tubala ne Katonda naye abaako byabala. We just have to be thankful and grateful. Kale ebisigadde tulina kwebaza bwebaza. I'm going to be a father. Ngenda kuba taata. Let's just... let me help you up. Slow. Agendo situka bulungi. Get ready and go back to the sitting room and join others. Yeah. Kakati agamba nti oba Time. ene mu ddiiro basooke balaba abalala. Baleeta omusawo meeting n'esooka neeyimirira. Now see this one. Is that a smiling smile? Take it slow. Mulwadde nga bamutuulira awo mulwadde. Mulwadde eri omulwadde gwe bajjanjaba nga bamusekerera bamumwenyeza. And bring my favorite wine.
Owaye genda ondeetere wayini wange awo gwensinga okuwoomerwa. To the good news in my home. Kubanga nina amawulire ag'essanyu mu nju yange eno. I'm going to be a grandfather. Ngenda kubeera jjajja nange. Don't exaggerate the whole situation. Nze ate leka kubisuddiya, leka kukisussa. For giving me this prestige. Akati agamba. More so to my beautiful daughter. Naye yeebaza ekitiibwa kye bamuwadde ate naddala muwala wange oyo omulungi. Mannange weebale. My children. Kale baana bange. Actually sorry. I'm so sorry for everything. Neetonda. You were. Dad. Lwabiri kimu. Pete. Daddy naawe. I thought this was supposed to be a joyous day. Mbadde mmanyi luno olina kuba lunaku lwa ssanyu. You were still telling us why you called us urgent. Adda akyabagamba lwaki yabayise. You will know why we are here. Mujja kumanya lwaki tuli wano. Kale. Lwaki mu papa? Yes, Daddy. I personally support. Wekuyita Nathan. Because news reached me that you were playing games. N'amugamba nti yali azannyira mu bufumbo bwabwe. One who told her. Banga mawulire gabatuukako. I'm really. Nti evvubuka lyali libazannyirako. Ono nti banne yabagamba abazeeyi. Munsonyiire ddala ddala. I'm so sorry. Kale baabeetondera nange munsonyiwe. Seems I'm getting too old. Kirabika nkaddiye. I no longer distinguish between bad and right and wrong. Era nga sikyasobola. I'm very sorry. Kubanga ndaba ebintu nti kino kikyamu, kino kirungi. Kale nsaba mu nsonyiwe. And parents don't make mistakes. Onagamba muli bazadde. Bazadde tebasobya. You are wrong. Ekyo muli bakyamu. They do. Basobya. And when they do, era bwe basobya, they have to apologize to their children. Balina okwetondera abaana baabwe. And that's what we are doing now. Era ng'ekyo kye tukola kati wano. Even parents, abazadde being nabo bantu. For being parents. Mukubeera abantu. It's all right, Daddy. You don't have to apologize. Kubeera abazadde basooka kubeera abantu. Kano nti muzeeyi tubireke. Teweetonda. Our behalf. Ekisuufu. My precious wife. Nange ku lwa bebigalo wange ono. We are so sorry. Naffe tubeetondera. So my boy. Kiri bulungi mutabanyi. I brought your cousin to play around. Naleeta kazini wamu abazannyireko. So I get you back to your senses. Nkuzuukusa omutwe ogwo. Did. Okasakasa. And it worked. Era kyakoze. The results? Ebivuddemu. Bwe tobiraba. This is so funny because kino kisesa. So organized a fake wedding. Mwana ffe twali tubaze tukole embaga y'ekimpatiira. Things that started as a game. Naye munnaye byatandika ng'ebyokuzannya. I have actually realized that I was going to miss out on a lot. Nali ngenda okukiraba nga nali ngenda kubanga ate nviiramu awo. So much, my love. Ladies and gentlemen. Kale agamba ekikulu kya byonna. Present. Ayagala akacudduleni kano. Used to you. Bwe mba we muli. The precious. Kanyongere okubanjulira. Nalulunje. Mrs. Nakamyuka. Happy Mwesige. Akacudduleni kange Mrs. Happy Mwesige. Come here, baby. Abula omugamba ono gwe mulaba apinze mwesiiga. Angati namwesiiga. Naseka ki? Nakubira obwereere. Well. Akati. Let us get to the last cause of today. Tutuuke ku mulamu ogwa leero. Today, ogusembayo. It should be known to leero, all of you kimanyibwe buli omu who have missed today events. N'abo abatabaddeyo nti nno that Nasani Mwesige is my one Mwesige true heir. Ye musika wange. Lajita, wow, oh my God, yes. Na bulijjo kyayagala. And he is liable era for his mother and sister's well-being. Agamba nti avunaanyizibwa ku bulamu bwa maama we saako n'obwa mwannyoko mwannyinaze. Let us toast to the good news. Tunywemu ku lw'amawulire ago amalungi. Mwannyoko ne mwannyinaze oba ku which is which. Omu ye mulenzi omulala ye muwala.
Butereevu situjja kubanga tusukkawo naye ng'ebadde Luzinda Charles Film era nga Hole Images ekutusaako bulambalamba. Kino nyongera okukikujjukiza era nyongera okubeebaza. Mwebale nnyo kwagala sinema ez'abaana bannayuganda naddala ezifulumidde wano ku Hole Images. Tubeeyanza era nga twongera okuyita bonna naawe abeera ayagala okubaako ettaffaali ly'oteekako si nsonga oyagala kuyiga kuzannya firimu, naawe ayagala okuteekamu kasente, abamanyi okuwandiika engero ezinyuma ennungi, abamanyi okukola kyonna sapooti gye twagala. Naffe twagala tubeere nga tweyongere nalina ky'osobola okutuwa. Oyinza obeera ne equip zone oga nti njagala nze mbawe equip kyenja okukolako. Ekitegedde byonna ojja kuba okwatagana ne Hole Images butereevu ku namba 075 4 99 64 075 4 99 ate ng'era mwebale kuwagira Aaron Vijje. Nkulu Luzinda Charles yajja n'aŋŋamba nti bantu bakwagala bakusiima kyakabi naye nga nze nange mbayo ku Telegram sebo naye nina fan base yange abaana b'ebugujju abo bonna kyemukola kyakabi. Ebugujju kiri mukono Uganda Christian University mugamba mutya bali banjagala ne bakatagga baŋŋamba muneesimbewo naye nze saagala banneegayirira saagala kisegedde. Kale tuli ku Telegram the Aaron Vijje Super Cluster. Genda downloading Telegram giteke mu simu yo oteke ku double mu search AARON bukeo space nti video ja kuba mfuna bulambalamba ekisegedde. So no ensonga ya sign out as of now tunaba twegwako kaliba kazze kakuume. I can't hold this fierce agreement. I can't fight the agreement of money. I get confused, this money and love. Oh, the choice is made, and I can't take it in. This trap I'm falling in, this love I can't resist. No. No, I can't hold this fierce agreement. I can't fight the agreement of money. I get confused, this money and love. Oh, I can't hold this fierce agreement. I can't fight the agreement of money. I get confused, this money and love. Oh, I can't hold this fierce agreement. I can't fight the agreement